Nze nsubuga Suzani Musoke. Abatulaba n'abatuuliriza mwenna nzize okwogera ku kkanisa eya Najjanankumbi Seventh Day Adventist. Basebo ne bannyabo Najjanankumbi Seventh Day Adventist twebaza era tugulumiza nnyo Katonda. Atukuumye, atubedde, atulabiridde emyaka 75. Najjanankumbi Seventh Day Adventist Church esangibwa wa. Banjo oluguudo lw'Entebbe tulumanyi, b'ekibuye. Bw'oba olinnyalinnya ku kasozi awo, ekkanisa ojja kugiraba ku ludda olwa kkono. Awo wali Najjanankumbi. Awo Mukama w'atukuumidde era w'akoledde ebikulu. Kumala emyaka 75, nze neebaza bwebaza Katonda, kubanga ku myaka egyo 75, waakiri emyaka 32 nange ebyo ebyafaayo mbirina mbaddewo. Kanisa eyo omusumba Sendawula yambatiza nga 2 epo 92. Omubazi omwangu ndoza gy'emyaka nga 32 gigenda kukoona nga epo 2. Maze emyaka 32. Wenvubukidde, wenfumbiriddwa, omusumba Kajoba n'angatta. Naye ate n'ebyessira bye era nabyo nabinyumizibwa. Najjanankumbi atandikira mu maka g'omukyala oyo yayitibwanga Nalongo Pama. Nalongo Pama yeebaka dda. Nalongo Pama bw'afuna enjiri eno ey'Obwadiventi ne batandika okusabira mu maka ge ye n'abantu abatonotono awo ekibuye. Naye kkanisa bwe yagendanga ekula, abamanyi ekkanisa etandika n'egendanga ekula. Ekkanisa yakula n'esukka eddiiro lya Nalongo Pama oba oliawo. Ne batandika okwagala okufunayo ekifo ekisingako ku kye balina, we basinziza. Ne banoonya ekifo era ne bakifuna ku lusozi olwo Najjanankumbi. Wano nno bassebo ne bannyabo twebaza nnyo Obwakabaka bwa Buganda kubanga bwe bwatuwa ekifo ekyo. Ekkanisa n'etandikira ebyafaayo bigamba nti ng'etandikira ku bantu 9. Naye oluvannyumako ne wabeerawo olukuŋŋaana lw'enjiri nalwo lwali bitundu ebyo eby'ekatwe ne luvaamu emyoyo emirala. Olwo abantu ne bagenda nga beeyongera mu kkanisa eno gye tutegeezebwa nti netandikira mu kizimbe nga kya ssubi. Mu kizimbe ekyo bwe babanga eri bavaayo 9 bakoze n'olukuŋŋaana lw'enjiri katukibalire abantu oba kyali kiweza 5. Ekyo ekizimbe kyaffe ekyasooka siyinza, sirina bulungi sitting capacity yaakyo. Naye kkanisa ezzenga ekyuka okutuuka ku kkanisa nze gye nasangawo eyinza okuba nga yali etuuza abantu oba nga 3 nze gye nasangawo. Kkanisa mu nkiiko ezaakulemberanga ekkanisa mu biseera ebyo olukiiko lwa development olwakulemberanga omukadde Kasibante gy'ali mulamu nkugamba nti nga bayita mu lukiiko olukulembera ekkanisa lwa church board, ekkanisa katugigaziyeeko. Ekkanisa n'egaziyizibwa n'eyongerwako abagiyingiramu okuva awali empagi kaakati eziwanidde kkanisa ye kkanisa we yakomanga. Akati ne bongerako ebitundu ebyo bye mulaba okutuuka ku sitting capacity ey'ebitaano 455 we tuli leero. Eno gye tutunuulidde bassebo ne bannyabo nga tetukyagigyamu. Kkirize bassebo ne bannyabo nkooneko ku mannya g'abasumba ge nnaasobola abakoze omulimu awo. Erinnya ly'omusumba Mwanje kigambibwa nti ye musumba eyasooka okuweereza awo ng'omusumba. Erinnya ly'omusumba Gweddeko gye liri awo mu nnamba 2. Erinnya ly'omusumba Semakula, omusumba Kalemire, abo nabaze nga baweereza Najjanankumbi. Ne tudda mu basumba abalala ab'ebiro bino bye tumanyiiko. Omusumba Liddeki yaweereza Najjanankumbi. Oyo nno yaliko Ssaabalabirizi kati yawummula, omusumba Kakembo. Naye yaweereza Najjanankumbi, naye yaliko Ssaabalabirizi yawummula gy'ali mulamu. Omusumba Sendawula ono yawummula mu bulamu bw'ensi eno. Naye n'aweereza awo, oyo yaweerezaako ng'omulabirizi ekireka. Bazze nga baweereza mu kifo kino, ekifo nga kikula, ekifo nga kikola omulimu. Nze nnyingire Najjanankumbi nga waliwo omusumba lwe nasooka okukyalawo, nga waliwo omusumba Ezera Kayongo. Naye ŋŋenda okudda okwongera okwetegereza bya Najjanankumbi ng'alabika yakyusibwa. Ntandika okutegeerera ddala obulungi Najjanankumbi ku mulembe gw'omusumba Ssonko. Mbatizibwa okwegatta ku kkanisa eno mu 92 ku musumba Ssonko. Ekkanisa eno egaziyizibwa mu 93 okutuuka ku sayizi gy'eriko nga wendi. Nze omu ku baavuga obugaali wirubbalo nga tusomba tumenya ekizimbe bwe tuweereza Katonda.
basebo ne banyabo abasumba bazenga baweereza luvannyuma lw'omusumba Sonko afuna omusumba Bwamitwa afuna omusumba Sebowato afuna omusumba Kajoba oyo kati mulabirizi ye ekifo nga kigaziwa okuva ku kyaliwo nga kidda ku kinene ekyo nkirabi ndabye entuula ndabye ebintu ebirungi nga bijja mu kanisa nga booluganda babireeta nga buli kimu kikyuka okusinziira ku mulembe nga bwe guli awo njogera ku infrastructure kizimbe nga bwe kifaanana kigenze kiyoyootwa ndabye abantu nga bafuuka balabirizi naye nga bavudde Najjanankumbi ndabye abasumba nga bafuuka basaabalabirizi naye nga bavudde wa nga bavudde Najjanankumbi era abamu mmaze okubamenya omusumba oyo Kakembo yalinga musumba waffe sumba alidde ki yalinga musumba waffe sumba Sendawula yalinga musumba waffe abo bafuuka balabirizi basaabalabirizi omusumba Kajoba omusumba Simwogerere abo bonna balabirizi leero eno gye tutunuulidde basebo ne bannyabo nga tetukyagijyamu kubanga bwojja Najjanankumbi mu kusinza abantu abakunuukiriza ebisatu baba batudde wabweru era weema zaffe ezo ez'10-10 ziba zeetoolodde ekifo nga tulabanga ekitaweesa Katonda waffe kitiibwa abantu bwe bazze kumusinza balengerera madirisa balabira ku sikuriini olukiiko lw'ekkanisa leero kyeruvudde luvayo nga lugamba nti nedda abantu ba Mukama bonna basaana batuula watukuvu we nga bali munda ekkanisa keegaziyizibwe okuva weeri eyongere abantu abalala abawera nga abali munda nabo batuule munda nekyo y'enteekateeka eno basebo ne bannyabo ey'okwebaza Katonda kuno tugenda kumwebaza nga tumutonera ekirabo tugenda kwebaza Katonda nga tuwaayo mu maanyi gaffe ffe ab'e Najjanankumbi tulina eŋŋombo kati egamba nti owaayo omwana gw'endogoyi owaayo endogoyi n'omwana gwayo tugenda kwayo byonna bye tulina olw'okuzimba ekkanisa eweesa Katonda waffe ekitiibwa tubakubiriza mwenna abali eyo basebo ne bannyabo ekkanisa eyo si y'ab'e Najjanankumbi ekkanisa eyo si y'aba Seventh Day naye ekkanisa eyo ya Katonda gwe tusinza